Terefayina mwe balokubanga obwedda mulinde program Kasukali. Njagala okulamusako baganda bange abalungi ennyo n'ekiramuso ekisinga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwe balokusiba mwe balokubanga ate mukwasaganya ensonga eno. Nenjagala ate okubanga era nebaza abantu abali mu kutambula abagenda okulamagana nti lugenda balwa Sunday luno. Amanja ngaga Karungi Hasfa program eba Kasukali nga sinaba kubanga wewawo mbaleetera omulamwa kambere nga nyanjula abakyala abayitirivu bentambula nabo buli lwakubiri kantandikire ku side eri eyirimuka NRM nyabo tusayiza okukola ku program Kasukali toyanjula mulamwa yogera manja neyanzanye mukwano neyanze genjagala okusoko kwebaza abantu baffe mwenna abalindiridde mu kaseera kano ne mbanga mwekumire ku program yaffe ya Kasukali mwebale nnyo budde buno bwa kikeezi ne mubaawo ne mulindirira Dana n'abatanzi gemanya agange nkola program gye bayita kiri kitya Monday to Friday ku ssaawa 8 paka te ssaawa 9 ez'omutuntu atira weewaawo ne mbaweereza ne program gye bayita kinnayo bwe lunaku olw'omukaaga ku ssaawa 10 ez'olweggulo atira weewaawo ne mbeera ne mu Kasukali mu kaseera bwekati era awo wenyini njagala kwebaza abazadde mpa omukisa abaziza abaana ku ssomero bambi mwebale nnyo kabadde kayisinganyo mwebale nnyo naye nsaba babawerekereko nga babazayo ku masomero kibba baana yazzeemu n'abaana beewamba nnyo abaana bayinza okwewamba naye nga bambi mufubeeyo ku ekyo neyanza nnyo neyanze tweyanza buterevu atera tweyungirwako omukyalo omulala weewaawo agenda kubanga atweyanjulya program gyakula ekwatagana nnyo ne program Kasukali ye wange Asfane yazanya mukwana abatula bana batuliriza abako BBS Terefayina mbaniriza ku mikono gyange mu program Kasukali nga bulijjo enze mutese kandi atera njagala okubagamba nti abali eye batana bakutuula mbayite bonna mbagambe banange bana bawala batandise mugwange naye ku mitimbagana abasinga bagenze ne bamulaba bali excitement eri ku social media tesangika naye nga abatamanyi bulungi nnyo enkola program yewange batusako emikolo buli lwa Sunday ku ssaawa 9 okutuuka ssaawa 10 ez'olweggulo ate Friday nengi bakomezaawo mu repeat kandi kano osobola okukayisaawo onyirira luno neyanziza nnyo Hasfa naawe onyirira like bulungi actually you make me feel like I would be a Muslim olayika bulungi nnyo mu sharia singa oyambala watyo buli lunaku bahaji kikyogezaako okwoge omulabi wange nga tuvuddeyo omulabi waffe wa program Kasukali buterevu nange nkola program twejjanjabe naye nga buli lwakubiri tuba tujjanjaba nsonga za mutima weewaawo alayiba nga abalungi ba program twejjanjabe yakyusemukko katono egenda kubanga ebeera buli lwakusatu essaawa zigenda basatu ez'ekiro buli lwakusatu okutandika nayo wiiki egenda okutandika tugenda kubanga ate tukola essaawa 3 ez'ekiro nga tuvuddeyo buli lwakubiri tubeera ne program Kasukali buterevu nakola tulina omugenyi waffe mwina gye mumanyidde mwina byemumanyiiko mwina bye mumumanyiiko byesijja kubanga njogera agenda kubanga weewaawo atweyanjulira naye nga tannaba kutweyanjulira omulamwa gwaffe olunaku olwaleero omulungi ali eyo alaba program Kasukali bw'osanga omwagalwawo omuntu oyo gw'olina ku mutima nga wangambe nga akwenzeeko nina bwe njagala okkireeta Diana ajja kunyamba akisabike mwakireete mu ngeri eri gye twagala okkimanyamu naye bw'osanga omwagalwawo oyo gw'olina ku mutima weewaawo ng'akuvuddeko oba ng'akuliddemu olukwe n'agenda n'omuntu omulala walikoze eki sebo tusanyusa okukolako program Kasukali nange sasa okubeerako Terefayina amanya bamutaddiye jabbo mutuuze nga nkola ku sayidi amanya gaffe ag'omukyalo bamita kyaligoza jako jabbo mutuuze erikola ssente abantu byamanyi kyaligonza leri omukyalo naye nga buterevu tuli ku Facebook live buterevu omulungi ali eyo yaga kutwegattako beera ng'ogenda ku Facebook tekamu BBS Terefayina likinga page beera ng'otweyungako ali ku BBS live ali ku Facebook live ogenda kubanga leero ofuna omukisa gwankizo nnyo naye nga buterevu tuba tutandise show Dana bw'osanga baby dati ennaku zino mulina amannya ge mumbawa baby bu bamwe bu manya genjawulo butungulu bubalagala bw'omusanga nga akuliddemu olukwe naye nga tunatukayo nyambo nyambaliza omulamwa guno bulungi bagutegeere bulungi neyanziza nnyo neyanzeege twogera ku nsonga y'abaagalana
singa mubaba nga mwagalana oba oli mufumbo oba toli mufumbo naye nga muri mu relationship wabula n'osisinkana omwagalwawo n'omusanga nga ali mu kikolwa eky'obwenzi kiyinza okuba nga omukutte live waliwo ebiyinza okuba nga bikulaga nti omuntu ono ayenda oba ayenze bintu bingi nnyo ebiyinza otulaga amasimu oyinza okuba kugamba n'omulinnya akagere n'omusanga oyinza obakwata live ebintu ng'ebyo bwe bityo ki ekituufu ekyandibadde kikolebwa waliwo abantu bangi abagamba nti nze nja kukola bwe nti naye ekituufu kyekiriwa kyetwagala ffe tulambulule abantu bakitegeere buli omu alina endowooza ye naye ffe twagala tukubaganyemu ebirowoozo tulabe gwali eyo naawe weesalirewo olondemu njagala okubeebaza omulamwa gwe mwaleeta last time ti omulamwa gwali mulungi naye ate weewaawo olunaku lwaliro era we buzibidde nga tulabyeko abamu ebifaananyi ebifulumye mu bijju ebifaananyi ebifulumiziddwa nga te gwe omulamwa gwennyini gwe twayogerako so ebintu bino nze ndaba nga biyigiriza naye nga gwe gw'omulamwa ogw'akaseera kano naye abantu era kituufu lwaleka balinga abatayize kubanga okwongerezaako ku kyaddaana abantu bwe twagwogerako abantu bakiwadde less attention kwegamba tebakijanjawazanga bulijjo ebifaananyi bwe bifuluma cause bagenza bifuluma reading nga twabyogerako abamu ne mu inbox bazze ne bagamba bannange mwebale tuyigiriza kubanga buli muntu afuna ekyo ekifaananyi olaba nga kya busego all you have to do is delete tekirina mulamwa musimu yo omulabi omulungi wa program Kasukaali nga ku program Kasukaali mulama gwaffe oba ennono yaffe bweri nti tetukoma bukomi mu kwanali eyo kusanyusa naye ate tuba twagalanye n'obaako kyoyigamu nga bwe twalina omulamwa guli ogw'olunaku last Tuesday nga twogera ku nsonga y'ebifaananyi ebyo naye tuba twonnayitana nkatayi nga tekannasala ng'ate ebifaananyi owaawo ebinyiiza ebirabika obubi oba tewali kifaananyi kirabika bwe kityo bulungi naye mulimu ebirabika obubi bannange naye nga omulamwa gwaffe ogw'olunaku leero abatulaba abalungi sanga kwerabira kubajjukiza nti tuli ku Pearl of Africa hotel singa services hotel esinga obulungi e Kampala hotel esinga abaana ku reception security everything is on point Diana omuganyi waffe tugeze kandi mugeze kubanga Diana wa Lugavi tugeze kandi ye mutesi okay tugezeze osaze ngagenda oba ngadina oba ndanaga bwe yagulambuludde okola otya ekisogera ddala oyogera omuntu alina engeri gy'asiza mu mukwano nze kubanga nganze nsoka kunoonyereza reports za relationship yanze tulaba nti ebiseera ebisinga omuntu kasita omuntu ataneka okwenda kiba kitegeeza nti relationship yafadda naye ng'anoonya way out engeri gyagivaamu naye ng'abuliddwamu ayinza okubeera ng'ali stark mu memories emwasharinga naye edda ng'omukwana byazze omukolera byazze nga omubeera naye nga bimulemeseza okugaba nti omanyi sikyakwetaaga naye ng'alina kukozesa actions okulaga nti nakukoowa naye ninda gwe kennyininyini okere ku makya ogambe nti omanyi relationship gwewo mubamu abantu abamu bataswakira ku makya gagamba nti omanyi nkimaze nkukyayi for good naye ng'alina kukubisa bikolwa ebikolwa bye attitude ye ng'ekuleetera okuba nti ogamba nti omuntu ono tewakyali laavu laavu tunali ngibaddemu eruma ebyaddala amalulekamaleo alina kyagusa owadde amaliriza Jacob amaliriza naye eruma ebyaddala mbabuulira ku nsi ya Mukama okuba ne patanawo nga takusiima by'omukolera kyekintu ekimu kyasinze okuba nti nno kikuleetera okuba nti nno ofiiringa ng'omuntu atalina makulu naye nze ne bazonyo ba ex bange abankyayi n'enjiga kintu kikiba laavu kiki sometimes oba nga tunakumenyeka mutima tusobola kutegeera nti laavu kiki unless ng'omaze kumenyeka mutima mbebaza ba ex bange kati kyalina laavu laavu njina I do naye nayiga nsobola okutegeera ndimanyi nti kati ex wange ono oba omuntu gwe ndina mu relationship anzukiza emize gyagundi gye yakolanga negamba kati no relationship etandise okufadinga out the best way plan B eriki wokera ku makya nomenyeka nnyo omutima otuuka ekisa nogamba mwana ono wakola ekigundi yakikola nokiringa nogamba gwe nkutegedde kati gwe nkubuuse naddafe abasajja nomafe abasajja tubonaabanya nnyo mu laavu temulinga mu bakazi fe abasajja laavu etubonyaabanya netukubisa emiggo notuuka ekisa nokola ebintu ebiri extraordinary for the relationship to work nokera ku makya nogoberera ex wo oba girlfriend wo n'omugoberera naye nga titakumanyi nti omugoberera laavu wetumanya eruma
Oh, sorry. Sagala omwami ono kamera esooke muveeko njagala sooka atunyonyeremu ogenze n'ogamba nti mu relationship abantu they cheat ebintu ne bituluma naye ekibuzo kyenjagala okuleeta nti okimanyi nti waliyo omuntu aba ayagala okukubisa ebikolwa but then wabeerawo n'oli naye gwosobola okukwata n'akugamba omanyi ki honey I don't even have a reason as to why I cheated omuntu oyo mulimu agamba it was a mistake ayinza n'obutakugamba it's a mistake naye n'akugamba nsaba kunsonyiwa simanyi sitaani yeyankemye naye nsaba onziriremu. Do you believe in love? Sure, I You do. 1,000 times. Amayi bagamba omukwano muzibe kasita okera ku makya n'okuba mu mukwano ofuuka omuzibe naye okera ku makya n'obeera nnyo mu mukwano ogwo ebintu by'omwagala byakola bizitandika okuziba amaaso naye omukwano gutandika okuba nga guweddewo otandika okulaba ebibi by'omwagalaawo kiba kitegeeza nti love tekyaliwo feelings eziriwo ebintu bibiri byanjawulo love ne feelings. Yes, ekimu ku byo kizimba kinnaakyo naye ekimu ku byo kidestroyinga kinnaakyo osobola okubeera nga olina feelings z'omuntu ng'omwagala naye nga mu mutima gwe naye alina omutima ogugwe nga byaggwawo teri muntu asobola kera ku makya kweyambula lugwe naluteeka wali n'agamba it was a mistake. It can never be. Tosobola kera ku makya kuŋŋamba nti tulabye abantu abangi avaayo n'akuwa circumstance. For example oli ayinza okuba badde anoonya mulimu embeera ebadde embi mubadde mu relationship n'ogamba yes because kibaawo omuntu agenda okuwa omulimu naye nga ddala ogwetaaga n'akugamba omanyi ki carpet interview singa patanaawo oyo ddala akwagala naye ng'embeera gye mulimu yakunyigirizibwa naye nga ayina okukituukiriza girls babikola okitegeera najjo n'akugamba Jacob babadde batugoba mu nnyumba toyina mulimu abaana basula ne bagisiiba omulimu guno mbadde ngwetaaga nabadde nnyina okikola for the sake of us omuntu oyo osobola omukyawa oba ng'akikoze ku bulungi bwa relationship kubanga gwogenze n'ogamba nti akikoze ku bulungi bwa relationship ye aba akikoze for the bulungi bwe nga njagala kubategeera mulindeeko nga temunnavaawo awo kitemuyita okukola ku bulungi bwa relationship njagala kitegeera nti kwegamba ngenze ne neeyambula engoye nenzikuba wali nenfuna essanyu lyange simanyi mirundi emeka gye kibaddewo noddayo n'ogamba bannange nkikoze ku bulungi bwo njagala ensonga eno nsooke ngitangaze mu bulungi nnyo olw'ensonga nti omukyalo ono singa kiba kimutuuseeko ayinza n'obutakugamba naye singa gwe nga boyfriend oba omwami ewaka okifindinga out omukyala nakutuza nsi ku meeza nakunyona kugamba mukwano olw'ensonga ABCD bweti tubadde tugisiiba tubadde tugisula batugoba mu nnyumba I had to do this for this job ate ng'olaba exactly omulimu agukoze kugenda kujja mu mbeera eyo kandi ogenze na wala ate nekyo si bawala bokka n'abasajja bano kandi ogenze na wala nnyo tulina abakyala omulungi ali waliwo abakyala batulaba omwami nga talekawo sente za kameeza naye ng'omwami buli bwajja ewaka asangawo ennyama gy'ataleeseewo olowooza ennyama eyo wagifunye oti omukyala takola naawe tokola oba ne sente tewazireseewo gw'olowooza ennyama eyo gy'olya wagifunye oti bwebwa bulungi bwa relationship tugeza nti omwami omukyala ayinza okwagala gye asanyuse Jacob asangewo oluwombo lw'enkoko naye te Jacob n'atafugeza kusangaza ensonga kwegamba mu ngeri bweti tusooke tutegere ebintu bino eri omuntu nga bw'oba mulaavu nga gwe ali mulaavu kyoyogerako ebiseera ebisinga njagala nnyo omuntu ali mu relationship agambe singa kyenkola olina nga akinkoze nyinza kuwulira ntya ekintu ekyo ebiseera ebisinga buli lw'ofumiitiriza mu mutima gwo ne weebuuza nga ekintu ekyo kikuyamba okusalawo ebiseera ebisinga ina relationship kikuyamba nnyo kuba kakati tutebereze nti omukyala okoze byonna by'okola
mazima gali nti omulimu ogwetaaga ogenze omusajja akulemedde kagambye kuwa omulimu girooti naye gooti n'ogamba nkoze ntya nawe n'ogirooti okitegeera n'ofuna omulimu kaakati mu process eyo omuntu ono tewamugambako nti hani tugenda kukola bwe tuki n'amaze okukwatira mu nsobi ate onnyonnyola omugamba nakikola ku bulungi bwa relationship trust me teri muntu agenda kutegeera naye njagala waliwo ekintu kye tulina okutegeera nga ffe ebiseera ebisinga abaami gwe tubakwatira mu bwenzi oba abaami gwe beenda omwami tayenda asajjalaata kati kankitwale nti benze kubanga ensonga gye twogeraho asajjalaata n'abakazi abakazi mwabenda kuba tosobola kufumba mu gyendaga eyo yennyini gye muli gyendaga nti ebiseera ebisinga ekyo bakyogera that is an excuse let's accept newe mba mugamba kansooke nkimaleyo kansooke nziguse ensonga eno gyeraga from the beginning Katonda yatutonda nga abasajja tusukuluma ku bakazi it's not an excuse my dear okusukuluma it is okay Jacob siwakanye musukuluma kituufu Jacob mu Bible tumanyi alina abakazi bameka Jacob mu Bible amanyi abakazi be yalina bameka yali musajja wa Katonda naye nga alina abakazi wanje ekyo Katonda power yagituwa ffe abasajja mwabakazi temulina power no Jacob kiri bwe kiti kyengezako okugusa kyekino tukitwale nti abasajja bw'oba yagadde munno nze kyenjagala okukkiriza kyekino bwe mba nkuwagadde Jacob nga gwe omuntu ondaze nti nze kaaliwo kitegeera tondazeeyo muntu mulala ayi ne nkukwata nga tomunyanjulidde kiba kitegeeza oyenze wadde nga mwasalawo okukozesa ekigambo ekibasukkulumya ekigamba kusajjalaata tugenda kitwala bwe tutyo mukama wange nti musajjalaata mukusajjalaata kwammwe noozoli n'ogenda ebiseera ebisinga abakyala tuguma ne tubeerawo naye obuzibu we bujira nti gwe omukazi kale n'ogirako ensonga ezo n'oziwa n'ogamba amazima tewandekeranga za kameeza amazima tewampanga yadde n'ezenziobanga waliwo omulala azikuwa gwe omusajja toyinza kukitegeera naye fe oyinza okujja n'owooza abula hani nkubuulire mwana saalitegedde byasobyeko nagenza olabanga ensonga ezo zennyininyini gwe ze wamuwa kale katugeze kituuse ku musajja gwe omukyala n'obeera understanding naye ate abaami tosobola kimugamba nti nakikola for the sake of our family tosobola kibasaana kitegeera kandi ne Diana kankubulemu ekintu kimu fe abasajja twenda tetuganye naye omusajja watukira okwenda ayina ekintu kyaba missing mu relationship yammwe lwaki tojja n'okimugamba mulimu ebintu ebyo tojja kukira okumakya kugamba partner wawe muganda tumanyi olina ekizibu ekiti newekiti ngajja kutunulyamu angu biyinza okuba nga physicals oba ebyomu kisenge ngaebyo musenge bimuviiridde okuba nti omusajja awankawanka jukira nti fe abasajja twegombesa maaso osookera ku makya newegomba Diana oyo naye nga buli muntu alina kyeyamwegombyeko jakumanyinza okuba nga mwegombako figa ye nga oli omusajja mulala mwegombeko buli kimu ekiri ku mubiri gwe nogenda kangende kuba Diana oyo nekikwatyawo obukwatizi mu process eyo nokola ensobi eya relationship egyokutandinga off your relationship by the end of the day it's common ngaffe abasajja munja kunkabeera n'amaziga kushenda ayina ensonga gy'abadde alese gye njagala tutereeze neera olaba kyayogedde nti abasajja benda let me tell you something oba omusajja olina ensobi mu buliri oba olina ensobi mu kisenge oba olina ensobi mu ddiiro oba olina nsobi ki abasajja benda nze abasajja benda ekyo mu bulamu bwo bw'oliba okikkiriza nti omusajja atambula olifumba kituufu yes high five aboolugano basinkanye omukyala Diana omusajja njagala Diana pose a question to her olwo bw'osanga omusajja ng'ayenze kuba gwe mulama gwe tuliko olunaku olwaleero gwe nga gwe kikuyisizza kitya ogenda okikwata otya ogenda kufuluma mu maka oba ogenda sigala ate bw'osigala okikwata abasajja benda kitegeeza nti olyoka nakyo ogenda tuula olaba bwe nabadde nkikozesa ekigambo ky'okwenda ne muŋŋamba basajjalaata tebakola tebenda kituufu kiba kitegeeza mwakkiriza nti basajjalaata busajjalaasi batusukkulumako tebenda kiba kitegeeza mu bulamu obwa bulijjo ekikolwa eky'okusajjalaata kya bulijjo tebenda mwe bennyini mwabakyogera naye wennyini bwe njagala ntereeze nti bw'oba omaze okukkiriza nti omusajja asajjalaata okitegeera kiba kitegeeza oba namba mmeka okkiriza naye kitera okubeerawo mu bulamu kyekino buli omusajja lwatambulanga nze kyensinga okumanya kyekino gye mpitidde ndibubaako ne bakugamba munnaye omwana wattu obanga ogenze kufumba kino kyobanga okola and through experience abantu bakola ebintu n'oyiga
era noyigira ko noyigira ko line boyigira ku kandi navuga Diana omanye kyabaddewo kulanga boti sigambye no kali mukasera kana enga just achongedde so ebiseera ebisinga nti oba kwatidde baawo mu bwenzi ng'omukyala sirika nze kyensooka okusaba abakyala sooka osirike noonyereza ekituufu ofune ABCD olabe ddala kituufu ayenda oba tayenda kubanga tumanyi amasimu tugafunye mangi eriyo muganda waffe omukunja yakubira ebyessimu byakola omukazi n'ayomba nyonyonyo kumbali ku nnyazaala bwe gwakola ki gwavuma so embeera yetera okubeerawo nti oyinza okuyomba n'oyomba olwokubanga gwabasanze kwegamba beewa hag n'olowooza ki kirabika kyekituufu naye nsaba noonyereza bw'omala okunoonyereza n'omanya otwavuyiza nkunyonyola keza wendaga weewondabawo nti omaze okutegeera byonna okkiriza nti omusajja ayenda sooka osiriikirire omusajja tomubamukirako kugenda kugamba nti wawanika eddoboozi kubanga gw'ogenda muwanikira okukya eddoboozi atambula asiriikirira afulume ennyumba agende eri agenda omwaniriza gy'agenda osanga Diana agambedde bituula kakkana okitegeera so nsaba abakyala sooka onoonye engeri entuufu gyekotozeka ey'okuterezaamu omusajja ono tubabuulirira omusajja gye buva ne gye budda omubuulirira n'akola ensobi leero n'agiddamu n'akola ensobi leero n'agiddamu mubuulirira abanga mwana muto kkiriza nti ddala akikoze nesigala ng'omugamba bw'olaba ng'akyamye mumuzze bw'olaba ng'agenda bwakimukomyewo Diana ebyo bina tubyogedde tetuganye naye abakyala bangi betumanyi abayise mu mbeera zino Diana ebyo byonna byogedde tuzze tubyogera mu kasukaali twogera ku mbeera Diana ogenze kukola kiri kitya olese Jacob omutuuze waka okomyewo okuva ku mulimu obasanze bali mu kwesa mpiki mu ddiiro what do you do kati tuliko bya research like kyogera nga kitidde nnyo no I'm not sikitidde Diana wali abantu mu mbeera njagala it is okay situation eyo giresebwa otu naye nze njagala tukkirize leka kutya nnyo kuba si kipya ati Diana gwoli bold wali omuntu kweshenza n'omukuba njagala mbanyonyole naye obuzibu tonzikiriza kola kinyonyola nti nze ng'omuntu ebiseera ebisinga kye kibagamba nti bw'oba munafu tokeberanga simu bw'oba kugamba owulira ng'oli strong gikebere kuba ogenda kigumiikiriza nze bwe mba ndi bold because osanga nina byempisemu byentegeera oba okitegeera eriyo eyakakiraba ne kimutiisa kye kyemugambye toreactingirawo olw'okuba ng'omusanze nina mukwano gwange akimanyi n'essaawa eno kwali alaba bamuyita tti nti yasanga omusajja nga bw'okyogeddeko ekyo kyennyini last week nga bw'okyogeddeko ekyo kyennyini bw'okiraba naye n'abumbujja n'alyoka n'aleekana n'atambula n'afuluma ennyumba n'ensaawa buli kimu n'akireka yasanga omusajja ayingizaamu omulala ate ye omusajja afulumya ye kitegeeza kyeyamugamba gwe ye tutenze yakugobye kakkana lowooza ekyokukola that is all program Kasukaali buli lwakubi tubeera ku Pearl of Africa Hotel esinga obulungi e Kampala wano abatulaba abalungi abali eyo betukola nabo manyi bwebuterevu mwaganya program Kasukaali ne naffe tubaagala nnyo naye nga saga kubanga neerabira okuba nga nzijukiza abalungi abali abanyumirwa omupiira tugenda kubanga ate tubaleetera ekyenjawulo World Cup tugenda kubanga ate tumulaga ku telefina tewali TV station egenda kubanga eraga mpiira telefina ffe twawedde omukisa ffe tugenda okubanga ate tulaga omupiira ennaku ekyo kyennyini Diana kyayogedde n'ennaku 13 zibalira ku ngalo kati temukyusa remote tugenda kubanga ate tuli ku telefina kwe tugenda okubanga tulabira omupiira kandi Diana nga alina kyakyagusa abadde akimaliriza Diana yayina engeri gyakikwatamu agambye tobumbujja calm down bibeerawo wenga gwe okay well because show yakuyigiriza abantu na kubanga nateera tubagonjola mu nsonga ezimu obulamu ogenda mu maaso Diana ensonga zonna zawadde ntuufu njagala kwongerezaako actually ku nsonga za Diana and okay waliyo abantu abatuuka bambi mweyembeera nolaba nga obulamu bukyuse a person gets into depression si mwami si mukyala naye omuntu oyo nze advice nange gye naali mwongedde naddala abakyala because fe abakyala fe abakuuma abaami well abaami batwagala but at the end of the day it's you to keep a man omusajja well oyinza deciding omukeepinga naye era ng'emize akola ki agiina naye gwe ng'omukyala ng'oli eyo oba omuwala oli mu relationship oba oli mukyala mufumbo singa omwami aba akwenzeeko weewaawo kiruma teriyo kintu kirumanga weekuumidde omuntu naye ye naakola ki naayenda naye nga ekituufu kiri nti some people benda kubanga balina reasons zaabwe
okiwulidde omu ayinza okutula wansi n'azikunnyonnyola omulala ayinza osalawo sirika n'akugamba nze siina kye ŋŋenda kugamba it happened oyo omuntu omutima gwe guba mugumu era asobola osalawo n'akugamba so what do you decide relationship ekome wano oba okyanjagala naye ayina ensonga gye yeesigaliza singa oba oli mu relationship I think the best way to handle it singa oba osanze omuntu nga akwenzeeko nze nsubira mwali tudde wansi ne mwogera make that person kwegamba tomwatakinga nga Diana bw'agambye naye funa engeri gy'oyigamu omuntu oyo engeri gy'oyogeramu naye ate tosalirawo mu busungu kuba buli bw'osalirawo mu busungu kyekikubeera mu bwongo naye nga omutima tekinaba kusinkinga munda oyinza sawa nagamba nze Jacob omukyaye because namusanze ne Diana and I mean how anyendako atya ne Diana okiwulidde mu bantu bonna we have all the reasons because people judge us oba olinagamba kati really mu bantu bonna mutesi kandi okitegeera because ye ayina mentality more like about me okitegeera naye omuntu omutuuze wansi omubuuze mukwano what went wrong nga bwe nagambye omwayinza obukyekigamba naye ng'omukyala take an extra mile omanyi Diana bamwagaddeko ki Diana yeeyisa atya kyekanze Diana engeri gyeyisaamu Jacob alina kyagambye nti abaami bano nga Diana era bwatyo kyogera nti abaami balinga baana butereevu tukikkiriza naye tosobola kubeera nga Diana togenda kubanga like everyone because naye ate olina finding out ezimu ku nsonga gwe ng'omukyala gw'olina okwezuula teri agenda kuzuula hasfa mu buno obulamu bwe tulimu obwa relationships honey you better find out your best if you don't omusajjawo ajja kwenda ayende naye bw'omanya weaknesses namanya omusajja tayagala bakyafu Diana is a very clean girl Diana ayambala bulungi nnyo naawe gezaako Diana akola nviri bweziti osanga abasajja mubagamba nti tetwagala bawala bakoze makeup let me tell you honey gwe atakola makeup bajja kulekawo bagende wa Diana akola ki ateekako makeup gwe atayambala bulungi Jacob ajja kuyitako naye nga gwe girlfriend oba gwe mukyalo ewaka so abakyala tulina kwezuula n'omanya omwami okyo ekimunyumira bw'aba ayagala oyambala ebiwanvu by'oba oyambala bw'aba tayagala okole makeup it is okay but find out ekisinga ye okumunyumira so that at the end of the day you can keep a man ate omusajja singa oba omusanze ng'ayenze nakolwaleero omusajja singa naddala abafumbo singa omusajja ono oba omusanze ng'ayenze nze ngamba ate tewandi namugambye wandisoose n'osirika gwe ng'omukyala oyina kigumira muli munda nekikubeeramu n'omusoma n'omanya kubanga omwami ono buli bw'omugamba nti nakutegedde okwana Kasifa oba you sleep with Kasifa or you having a relationship with Diana obeeranga unveilize omusajja omuyambye okyogera next time bw'anajja n'omubuuza Jacob ovaawa oba ajja kugamba ekintu kimunva wa Diana simple wamutegeera sabakyala n'aliba advise nze singa oba otegedde mukyala munno nti gyali omwami tokimulaga it is okay tokimukubana mu face because I mean, you've opened up the curtains for him. On that point, by the nzikiriziganya nawe buterevu. Abali ku Facebook live terevu tweyanziza nnyo tweyanzeke mweyongere likes mweyongere comments. Tuyine Jacob Omutuuze abangi mwamuyise Love Doctor buterevu tuyine Love Doctor. Erinnya bakuwa actually bakuyita Love Doctor tuyine Love Doctor twogera ku nsonga y'okusanga omwagalawo ng'akwendako oba ng'akola ebyensonyi n'omuntu omulala. Yes kandi mwogedde ku nsonga y'okwezuula. Nzikiriziganya namwe 100% naye mukkiriziganya nange nti mulimu abasajja nga obwenzi bulwadde nga a minute nga tajja kuba na reason nga actually ajaga honey I don't know what happened but nesanze bwesanze nti mulimu abakyala abatrying believe me not Jacob you know this mulimu abakyala abatrying sagala yogere gwe nga gwe ne mulimu abakyala abatrying okusanyusa abaami baabwe naye n'omusanga tetujja ne baserebu tubalabye abantu bangi oyina omusanga ng'ayina omuntu like gwali naye gwo okitegeera leero bajja Jacob saagala osirike nnyo nti abaami obwenzi tebusakira ku makya kubeera bulwadde guba muze ng'omuntu abwemanyiziza bw'okera ku makya ekintu kyobadde weegomba ku girlfriend nekyaniko okukendeera that's the problem abakazi gye muyina nkukwana ng'oli mutono nojja ewaka wange n'okuteeka ewaka
nozaala omwana asooka owokubiri owokusatu nova ku mulamwa nogera mu kampanazaala omuntu yali anywa akagiraasa akatini nkusanga wewetese kubakulu webuti kati onsuubira ntya nze omusajja nga katonda gwe yakira ku makya naawe amaaso ayakira ku makya okwegomba nakwata nakusanga ngaoli katono ngaoli potable ng'onkuba nojja ku kintu kiwali onkubako okyejjeeko weetaddemu namudigu osobola okubeera kugwe oyinza ga ntula busajja twera because naye ku nsi ya Mukama teri kintu kisinga kuluma kwekukwana omuntu nobeera naye for a long time at the end of the day natanka okutta omukwano gwammwe sorry but sure nti omuzaddemu omwana nagamba kasita nteredde omwana wuyo meresa muzadde ekiddako ki tewali ebiwedde neyerabira nti love eri about contributing ekintu omuntu kyeyakugombako okera ku macanga wanyabo mama Melissa twekyawadda mukazi wattu oba ali tuddawa mu byayogedde waliwo ekintu kyenfiikirize mukyenjagala okumubuuzaamu nti olina kyeyogeddeko nti oluusi abakazi tubaleetera obikola it is okay naye Jacob eriyo abawala kale omuwala ng'omufunye ng'akuzaalidde abaana era afubye okwekuuma ng'alabise bulungi tetugaa nti bino bbaawe agire omukyala nga bw'ali aba tetwerabirako babi kuva wenamulaba shiz babi okitegera oyinza okuba olina byotalaba naye oyo nga tumuvuddeko eyo yesu oyinza okuba nga olina byotalaba eyo nga tumuvuddeko eriyo omuntu nga yeekuumye Jacob buli kimu n'akikola naye omusajja n'asigala nga atambula naye olaba Diana ekintu ekyo kyoyogedde eky'omwami okusigala nga atambula nsuubira nga omukyala for the time being gy'obadde n'omusajja oba omutegedde kati nze kyekibuuzo kyange wekiri omuntu atambule agende naye ate bw'onaagenda byokoleredde ebbanga lino byonna n'omuntu ono omuntu akere ku makya obuziina bwammwe awaanike mu bantu ekitiibwa kyokoleredde ebbanga lino lyonna I'm still asking myself tukole tutya omuntu singa omuze guba gukula buli ddakiika buli second as long as ensi ekyamulaba kyoyogedde kandi kyogambye nti osooka n'oyiga omuntu wo bw'oba omuyize n'omanya nti mwenzi kwegamba obwenzi bwebwebwe kiri erigga okumanya eitha omugumiikirize oba okite oba okitegeera okuta kiri as simple nga bw'okyogera nti okuta naye kizibu nnyo kyekiri kye nagambye mu ntandikwa nti omuntu oyinza omusanga kwegamba mu busungu obungi nosalawo naye nga omutima guba gukyayagala eri munda newerumya nga buli bwomulaba owulira this person is supposed to be my person naye ate nakola ki nasalawo mu busungu obungi awe nebuuliza n'abali wali abali outside our audience wali yabuuza ekyo ekibuuzo nti kakati omuntu wange wemba nkyamwagala naye ate nga yesayini esookeredde okulaga nti no we are not meant to be together wenkera ku makya nenkwenda ko the first omulundi ogwokubiri omulundi ogwokusatu nonkwatira mu mistakes bulungi nnyo najja nakugamba honey I am sorry I still Jacob simple sign endaga nti tukyakwatagana sokolindeko Jacob okimanyi nti mu bafumbo oba mu relationships ezimu mulimu omuntu akoledde relationship oyo gituusa wawaali nga mu bulamu bwe awulira they can't let Jacob go ono kyayogerako ekyo kino kituufu nnyo naye kati nti waliwo okusalawo mu bulamu nze kyensaba oluusi tunyigirizibwa ng'abakyala byonna biddayo ku ffe ne bagamba omukyala oguma omukyala beerawo gumiikiriza abaana bo kati notandika okubeerawo ku lw'abaana ku lw'ebintu bye nnakolerera bannange ku lw'ekitiibwa ky'abantu are you happy kusalawo mu mutima gwo either ebintu bibiri kusigala n'ogamba nti banne kansigale enfumbe nakkiriza omusajja wange kayende embeerewo obubeezi okitegeera then ekirala kugamba nti bannange nze kyeneetaaga ssanyu ono oba oleka ebitiibwa bakwogereko ate ogenda oyombekere biba bibiri tweyaziza gye tweyaze gawulayo bulungi oba puroguramu Kasukali butereevu tugenda kubanga ate tukola ku ssente z'abakama baffe naye temuvaawo tukomawo ate ndaba kubanga atyuninga mugambe asubiddwa bingi tukomawo temuvaawo balina ekijjulo ekyenjawulo
kye bakutegekera ku bbeeyi ensaamusaamu. Balina reception ennungi, balina rooms ennungi ennyo. Dana jabanga akuwulira bingi nnyo ebikwatagana ku rooms, ku reception ne ku swimming pool. Dana rooms ziri zitya oli wangamba nsufu nnyo nungi service ziri kugambye n'okusulamu era bampa room nesulamuko walungi balina obuliri bwotasangasanga buli wamu. Ebiseera ebisinga muloota ebirooto nga bakufubutula mu nnyumba manye emmese zikugoba manye embwa zikugoba eno weebaka n'oloota ebirooto ddala ebizaamu essuubi. Ebirooto n'oloota nga kati nga mwawata nafumbira n'obafumiddwa n'oloota nga ofunye omusajja oweekuwega nga Jacob omutuuze ebintu bwebityo byonna Mpala of Africa Hotel. Kadi wagenda ku swimming pool kyali kitya? Ate ono yali yekka wali wekka n'abatanze ndi kumpewo. Program Kasukali buterevu. Program Kasukali bwetwebera abali ku Facebook live tuenza nnyo tweyanzege. Bantu bangi nnyo abatulaba bangi Masao Dana agenda kubanga buterevu atusomera messages. Abali ku masimu mugenda kubanga mutusonyiwa olunaku olwaleero ebyuma by'emuzungu byekyanze. So abali ku Facebook live mwe mulidde empanga tugenda kubawe buterevu nga tusoma messages zammwe ne bye mwagala okubanga mutegeeza. Bwe twagenda mukumbulamu nga tulina ensonga gye tuggusa mulungi ali eyo nga tutunuulidde nnyo nti sayidi eri ne twogera kati after muntu omusanze okolotya Dani yatugambye omukyala tobubuka nnyo kakkana biki. Tulina ebintu byetwogerako. Waliwo ebintu byetuyita ebya firimu nti ebyo bibeera mu Nigeria oba bibeera mu Uganda. Mulimu byetwogerako nti bya firimu. Mulimu n'ebintu ebiri real us nti nze ngaze Jacob nga ndakusanze nkukola ki. Tuve mu bino ebintu Jacob ebya firimu. Jack Chan simanyi ali ne Chandiru simanyi bakola ki. Tuve mu Jacob gwenga gwe osanze mukyala wo kandi osanze nze bw'osanga nze like oyinza kukola ki yambako omusajja le yalaba Kasukali. Ekisookeddera nganze amanyi nze muntu atateeka sitera kwogerayogera nnyo in terms of my relationship nti nsooka nenkuleka. Ekisookeddera kisooka okukola ntandika okunoonyereza biwadduza onkola mu relationship nentandika okutegeera nti omuntu no gwenjagala kyekata kyajja mu nsawo zange. Omuntu no gwenjagala azitoye tiyamenti nga kubeera wange mu dakiika eyo ng'obasanze mu ntebe wa mu buliri before nga bayire nsooka nsirika nnyo nkutunira ekintu ekindeeta okuba nti nkulinga down aba mukazi andeeta okukola ekintu kyonna kyonna naye onkola ekintu nkusiriikira sikuddamu we siba sikusobola ntambula butambuzi nenkolekera ennyumba nenkolekaawo kubanga tosalekera kumaca kuŋamba okunaba so okunaba because wenva omuntu wabanga akwadde time fena kitegeera kyekimu mulimu omuntu alina obusungu nga so okukola ekintu ekiri weird naye the best way okulingayo temba tambula viira omuntu oyo pata naawo genda wewe me time eyo ekuleetera okuba nti nozuula otunde relationship ye gyevudde biki mwagala byakkoze wakyakikoze. Jacob, where do you get all that time? Tugeza nti ovudde ku Dembe FM ovakola show omukyala manye abantu abakola muve kufa abakola ku TV nti bagaha asiibudde. Sometimes programs are radio sometimes very recorded. Omukyala asuubira nti omaliriza show kudde waka kumbe gwe bulijjo nga bwatugere jo mulinnya ki Amanda baba akatandika okuteekawo akaradio kaye batumbudde nga naawe osetting okomawe waka obasanga batumbudde. In that means do you have the time oyokulowooza gyetuvudde? Yes, ekintu kyesooka okusaba Mukama Katonda man stepping in relationship empya nsooka kusaba Katonda nyambe ngende n'amagezi ga relationship empya ekwetegeeza mistake z'omuntu gwenjagala bintu byankoledde byankola okitegeera musanga redundant ne mulaba wendi sitagala kuyomba naye sitagala kuba musajja sitagala kuba okyali kintu seeko nekyampa courage okutegeera mistakes n'okweyagala nze the mistake amanyi gyetukola ntulo twagala nnyo apatana waffe okubeera happy netubeera ntunaffe tuli mu nsi eno okubeera happy sosobola kufa ku patana wange tata mama omwana wange abeere happy nga nze ndi mu kunyigirizibwa. The best way esayini esookeredde egamba nti omuntu nti ameti nga kuba wange era nkwata bukwasa akatima kange akamenyese nenzira mu nsona nemufuuka tiimu kamooli good enough nso kigamba nga wayisewo time nenga mumanyi I think tetusobola kukolagana because of this and this and this wamenya omutima nakusanga ng'okozewo tinowotwot naye the best way nkwagaliza bulungi kubanga nze kimanyi omuntu okera kumakya okwebaka n'omuntu omulala
aba ayina ekintu kyamisinga mu relationship yaffe aba takyakwagala. Nina ekintu kyesitegeera. Omwami ono bamaliriza ensonga afulumya ennyumba nga muddamu musula mu kitanda kyekimu. Kisoboka? Nsoboka. Ekintu kyenjogera kyali kintuseeko ku mulamu bwange nali nkirabyeko n'amaaso gange naye the best way kwe kubeera giant n'okubeera n'amagezi go mu relationship n'omanya nti omuntu genjagala patana wange ono I think tajja mu nsawo zange. Omukazi ono gwenjagala asukkulumya mu bakazi be naalibadde njagala kubanga kyemmanyi first rule esookera ddala mu bulamu omuntu akwagala tasobola kukiitingako wakukiitingako eba tekyaliraawo kiba kifuuse ekintu ekirala. Maybe otya abantu okwogera abantu banayogera batya bananda batya mikono gyange gyembadde muto maama wange tata wange famire yaffe abaana bange. My friend I have my life okubeera happy mu life eno mu nsi. Jacob, singa in a circumstance omuntu ono acheatinze olw'okubanga gwe wali omucheatinzeeko ng'akola revenge ng'ali okimukozeeko, what would you do? Era still ending up relationship because tujakira kumacha kukola revenge. I love my life. Siri mujali abantu eyo abantu balwadde nzeze kanko mulamu ate kiri tuwe gwe naye wagenda okwenda. Yes, na cheatinga nitega mistake yange nekigamba ne oba ngo tuwajenso tuwanso yes nenga ntumanyi oba tugeze balesa omwana. Olaba yo answer John Padde gyembadde noonya kuba ogenze n'ogamba nti singa omuntu ono musanga nga acheatingako nja kubeera Tim Kamoli. Nsuubira nga kyobadde ogezaako okuleeta omuntu ono singa naye oba omusanze mu nsobi nsuubira nga wanditudde naye nga naye wogambye nti bw'aba teyasobola kunsonyiwa nze mpulira bubi bw'oŋŋamba nti nze nja fuuka Tim Kamoli male ntambule ŋŋende oba gwe bw'obanga nawe watuyogedde wendi nti ebiseera ebisinga obungi emitwe gyaffe tekinkana n'obusungu waffe bwenkana wenkera ku makya nentambula neŋŋenda mubira ku mawulire ku terefayina kuno omuntu aswakira ku makya nakola ekintu ekiri weird mu relationship because singa yaba akwetondedde mu ssaawa ezo nga naye wamwetondera would you take her back mu ssaawa ezo probably n'abayiseewo ku budde n'akugamba munnange nsaba kunneetondera nsaba nkwetondere kino kyatuukawo. Kyekiri kandi kyenagambye eva olina kufuna me time yo relationship yo otunne kalenda ya relationship yo mizaani y'omutima gwo pata naawe ono akoze ebintu bimeka ddala relationship gyolimu egwana okulwanirwa webeegwana okulwanira ddayo ku mavivi omugamba manyi nakusobya netwesobya nembadde nsaba I think okubeera mu relationship eyeyagaza abaana baffe tukolondinga ekintu kino tukiendinge sigenda kiddamu kikola nkusaba naye tuddamu kikola kubanga fe abasajja abasinga obusinga twendesa magezi abakazi temwendesa magezi nsaba okitulambulire bulungi. Diana nsookera ku makya nga ndi musajja nga mu waleti yange mulimu siddi omukazi wabanga avuddeko waya nga kwatidde mu bwenzi tasobola agenda n'amagezi ge mu buliri. Omusajja abasajja mulimu abasajja engeri gye bakolamu omukwano yanjawulo ag'oku musajja nga tebadde tamukola by'omukola n'agwa eddalu ne yeesumulula yenna agenda okujjukira ng'amaka gatunze. Nkubuulira buli mukazi yenna ali ku nsi ya Mukama alina omusajja so omunyweza ekigo n'amukuba ekigo. nange ntegeeza naye nga mwogera ku kiki tuli mu kisiibo kati gwe sigalayo emboozi esigale wano tetuganye njagala nkyogereko bwe nti kubanga ye ntegedde ku Jacob kyayogedde kituufu nnyo. Ebiseera ebisinga obudde kiyamba kinene nga gwe omuntu okirowoozaako naye kyengenda okusaba nze kira kyengenda okwongerezaako kigende eri abafumbo. Siri mufumbo simanyi nnyo biriwa mu bufumbo naye tekitegeeza nti bw'oba tosula mu garagi tomanyi mmotoka bw'evuuma oba toli mmotoka era oba toli mmotoka. So nsaba bambi abafumbo
nyiza okuba simanyi nnyo bye muyitamu naye weewaawo ndi mukyala ntegeera nti relationships tuba tubaddeko mu relationships naye mbasaba temureactingirawo naddala omufumbo ng'olina amaka agago oluusi olina n'abaana abasajja ennaku zino fe abakazi tulina eŋŋombo omusajja aba asobola atambule yeeyo abaana oba tonoobanga kuva mu nnyumba ng'omusajja takugobye bw'aba ayagala atambule agenda ate ennyumba aba agikulekedde weegayirire nga bw'osinziira ewuwo ogenda n'omwegayira gy'aba agenze naye ng'osinziira wuwo ebiseera ebisinga tukola ensobi nti bwe tureactingirawo mu busungu omwami ono n'omukwata n'agamba bannaye bwe nzira ewaka ekigenda okubeera eyo katonda wange sigenda kuddayo omanyi kyakola ayita wa Dayana oba okitegeera ayita wange nze agenda omuwooyawooya kubanga ebiseera ebisinga nze katika nkuira amazima abambi bano abafumbo balaba babeera mu bufumbo buno nga balina abakyala bano naye waliwo bye batasharinga nnyo ate byajja n'anyumiza gwe kubanga okimanyi mufumbo naye n'abikunyumiza n'akugamba akati bwenzira yagenda kukola kino bwenzirayo kiri mbadde njagala wempumuliza ku bwongo naye n'omanya okewa aba ayagala wawumuliza ku bwongo kambuwumuze n'owumuza neweesala nga tazze nayo kati mbasaba mureactinge mu ngeri ensaamusaamu yes nange kenyini olaba kyenjogerako kyeŋŋamba nti bafumbo naye nange eba yayinza okinkula nti sinabeera mufumbo but nange ng'omuntu ali muwene embeera ntuuka nange eba yayaniriza owange mu ngeri bwetyo so nze kisaba nnyo abafumbo abaana bano abawala nga ffe twaniriza nnyo babba bammwe yes njagala bayige njagala babeeko kye bayiga si kugamba sagala mukitwale nti byenkola naye njagala mukimanye nti mujja kubeereeyo obeereeyo nga wennyamira ogamba akaana kantwalako omuntu naye mbasaba abakyala temureactingira mubalemesa okudda eka Jacob nabeero nawoza bwezira yagenda kunzita bannanga omukazi anankwatira ejjambye amazima gali nti era bwaddayo nakubira esimunaga badde banzise kati bwe nzira ku ludda olwaffe ng'abawala ebiseera ebisinga omwami buli omusajja mutwale nti mwami awo tannafuuka mwami omusajja eyo bwakukiitingako n'omusanga mu kikolwa ekyo kikyogenda okukola nabwe yembeera yeemu kubanga oluusi bapima okugamba olaba oreactinze bwoti nga sinnakuteeka waka olwo ndi kuteeka ewaka olikola otya n'ekirala ekibeerawo kammaleyo ekirala ekibeerawo ebiseera ebisinga nti nga gwe omuwala bw'oba okitegedde ng'omulabye bwesootinge wano ninawo obufumbo ninawo relationship oba sirinaawo okusinziira ku byazankola abawala bazaayagalako awoza kimu nkyetegereza nkyanoonyereza ani alina bbuti ennungi nkyanoonyereza aliwo asinga kwani bannange nedda era nga gye kubwagambye ebiseera ebisinga omuntu akwagala tasobola kwendako bw'atyo ate omuntu ajja ewaka nga talina nsonga awoza kimu bebisa ategedde bannange sani yankemye oh my god those things abameka utusiriwaza nze naye nga ddala ensonga yentuufu njagala njongerezeko kati nina ddala nga muli mu relationship abatali sagala nange kwogerera nnyo bafumbo naye ngaekituufu kiri nti omufumbo walibadde ofuna engeri gyohandolingamu embeera eyo kubanga ebireiro muba mwabikuba well togenda fiirayo naye nga mulimu abatabikuba naye nga bafumbo okay ne bwanga si bafumbo but bafumbo babeera mu kanisa naye nga mubeera mwena muyina abaana well it's a family engeri gye bahandolingamu embeera eyo ng'omuntu akukitinzeeko is way different from omuntu ali mu relationship nti boyfriend girlfriend kaakati nze bwenti bwenna alirowoozezza singa oli mwana muwala ng'oli mu relationship olina omwami gw'oyagala oba muwala okay muli mu relationship naye ng'omwafuuse ensonga omuze tegukyali muze kakiringanga kunywa kyayi misana kyayi lwaggulo kyayi mutuntu wonna weeyagalidde omuze gwo ng'oliya tojja gugumiikiriza mukwano waliyo omuntu ajja okujja ng'alina empisa amanye nti kandi tayagala mmwendako and I am taking this person on okiwulidde tembeera mu mbeera yakubeera nga onyigirizibwa n'ogumira nga Jacob anyendako kwegamba n'ekidomola ne bakyambaza sikaati ajja kwenda osigale nga ojja mukwano ogenda kubeera miserable for the rest of your life. N'obulwadde bungi abantu bangi balwadde tweyanza nnyo tweyanzega abali ku Facebook live Diana agenda kuba butereevu ng'atuwa message zaffe abeere ng'ate atuyita mu messages n'abali ku program kasuka Diana message yange n'abali ku kasukaali dammwe ku BBS kasukaali Diana agenda kuba ng'ate asoma messages zaffe agenda kuba ng'ate maasawo azituyitiramu naye nga katono nnyo nga genda yolusi twogedde nnyo kale ffe abakyala nga tusanze abaami nga benda naye era mbasaba abaami singa nabo baba batusanze nga ffe abenda kale ng'omwami akutegwe
mpulira Dana yogera. Laba Jacob bwakutunulira. Nze namukwatako. Abasajja tubasonyiye nnyo. Yes. Naye Kituufu. abasajja tubasonyiwa. Ensonga ki tubasonyiwa? Lwaki temusonyiwa? Wulira ensonga ki tubasonyiwa? Ffe tubeera na bujulizi. Naye mwe abakazi mubeera n'obujulizi. Obujulizi bubeera. Oyinza okera ku makya n'ogera omusajja nga ye akapiira takakozesa. N'okera ku makya nti yakakozesezza. Kuki? Kati obujulizi bwe buliwa Kati bwe buliwa. Ffe just oba nkigenda. Jacob okwegayirira. Ffe abasajja nene kwogera bingi. Mujagana omusajja oyo. Wali omusajja agamba nze naye nakozesa akapiira. Kati bw'aba yakakoze. Omanyi okera ku makya ng'oli musajja n'okubamu akafaananyi ebintu bye badde mukola ne mwagalawo nga Just a bit, Diana, please. I request. Mlaba for Blues program Kasukali. The program miaka 18 na kudda waggulu. Of course Miaka they know. 18 na kudda waggulu. Ku telefine twagala nnyo kwesitaza ino program lwacheberawo ssaawa ezo lwasonga twagala nnyo abaana miaka 18 na kudda waggulu. Akyali ku TV simanyi kiki kyokolako naye nga tugenda gezaako kubanga twambaza stock nga tudde mu messages Dana bw'atusomera messages nina ekintu ekinsesa abaami bano bw'omukwata nga pack ya condoms ziweddewo oba neyogerako ne munne munayinza okugamba tabaggwe olina nakwebaza mukama mwebaze nekimalira okugamba yazikozesezza omusajja mulamu omusajja afa ku bulamu mwebaze omusajja ayagala bulamu omusajja akwagala kati bw'otusanga mu nsawo yange sifaayo nkuwa respect nnyo nga mukazi oyo ayagala obulamu ozisanze mu nsawo Yes. zitaatu. muzitambule nazo Eyo ndowooza yo naye kati oyinza sawa wange nga n'agisangamu ba. waliwo ali ku Facebook live agamba nakosezzaako wasikadde kapaiti kamu wasikadde mu bbiri kiba kitegeeza nva kwenda naye the best wakinyenda Dana bali ku Facebook batugamba Sabakimaleyokeeza abaami naffe muyiga tusonyiwa nga bwe tubasonyiwa naffe ssaanya naye okimanyi abawoza mbu biki naye Dana twige bambi badiyo Ana singa abakusobeza bannange nkusaba omusonyiwe kalakasa n'owoza manya kati mukazi wange alina kuba wangenzeko omusajja yeekogane bwalomboza nafuta naye Dana Jacob kabisewo kanakati okimanyi nti mulimu abaami b'osanga ng'abadde ali mu kikolwa n'otamunyiga bw'obadde okomyewo nga saa yafumba ddina n'ogiteeka ku ttebo n'otamunyiga like anything omanyi n'omusajja yegoba yekka mu nnyumba kagende ku nsonga y'okusirika nnyo omusajja kimanyi kyadduka no kati okikoze Let me just try Twagende ku kyokusirika. nze nasirika omulundi gwe nakeera ku makya okusanga girlfriend wange nasirika naye kenyini yatuuka ekiseera abuuza ono kyali storage uno omusajja ali kaki yambalira kaki ne mutulira waati takala yambuuza gwe ssebo manyi nakoze mistake naye kiki ekigenda mu maaso watusirika wooti naga omanyi feve tetugaya kyekimu oli waddembe mubiri gwo sinakuteeka kompeta oli waddembe kukola buli kimu because wakatonda takumanyi era sikutwala nko mu church the best way nakutwala mu church nja complaining nti oli mukazi wange naye oba sinakuteeka kwempeta kiba kitegeeza oli free oli single nayeatogedeko kusaidia Naye kati gwe omwami, okusirika si kulungi kuba buli bw'osirika otereka obusungu Abaami batya nnyo bw'osirika Diana. okutya nga bw'oyingira ewaka Dana kimanyi nti nosooka kuwa omwami emmere n'agamba Dana katayaka apulootinga kunzita exactly omanyi nti ayinza okukubira mikwano gye gyonna naga omanyi omukazi yansanze with emyenda experience owulira ekintu kyoyogerako ekyo amazima gali nti omukazi nga mufumbo the best way is to give yourself time ekisookera ddala wiikisi bwe ziba muweeyo ekinene nnyo wiikisi ezo agenda kweyogoza yekka ezo gwekola buli kimu kyotegedde okukola muteerewo emmere nga bw'olina ogiteekawo tekola buli kimu nga bw'olina okikola agenda kwerogoza wekka n'ebyomusengekola nga bw'olina bw'olina obbikola ebiseera ebisinga nti after some time gwe kennyininyini bw'omala okuwira nga kati oyagala kyogerako ate si mu ngeri eya palape naye mu ngeri egamba tutuule tukole ki twogere after some time Diana, I am here to pop questions. Singa omusajja aba akutte ggwe ng'oli mukyala mufumbo Omusajja n'atakunyega. omusajja oyagala naye asirike muli kuki bana kye batakubuuziza kyokyerogoza bwe baba tebakubuuziza nga kintu kyogerako mwabeera opa kati omusajja takubuuziza ye yakutte oyenda takubuuzizabanebebi bannanga musore mwana gw'omanya ate oba kusani yankanye kati yampise omanyi tetwagenze kale nakukozeseza kale werogoza biki era n'omwami kale mulekeraawo ate nammwe
omanyi gye basiteyalabye gwe kale singa emirimu egimu agivaako naddala egy'omu kisenge oli mu obudde kubanga nawe omanyi guilty eruma okwegamba guilty eyo okubeerawo nga omanyi omuntu ono akimanyi naawe kenyini ojja omukoonako nga okuonako bwakira ogamba nana abali ku Facebook batugamba dana experience yo kati ngitegedde oyinza butagitegeera bino ebintu bannange kwagala guzi yagambye bati bannange nti mutwala bukalango kubanga oguba musimu mwerere abamutuufu mu ngeri emu bimba ono n'agamba ekasi ejosh n'agamba banantu bataddeko bingi naye mugenda tusasira kangezeeko soma obubaka bw'abantu nga bwe buli akasi ejosh n'agamba this comes two way if I'm also a fornicator and my girl also goes for chips and ketchup I don't mind. I don't blame her because chakola nange njikola. Uncle Morgan yena agamba nti no I suspend her for some time to sort out herself munange maogola kuse kale tweyanze ali maogola ye wagambye JB Mudondo enagamba tino kwendinyo e Masaka mbaga nyokeza Jacqueline nagamba tundin akwalinyo JB Mudondo baka uze mukwano Katumba Mario nagamba ati zamanange I just kill him mama kayongedeko kirala utakome bayala n'abatunga banyinnyo n'abawanuka Rose n'agamba nti nze bwe musanga musonyi w'abannange kubanga kya buntu era muyita sweetheart Moses Serugoye n'agamba nti nze kyenkola mugamba n'asooka n'ambiira bannange I calm down for some time and I cool my anger and then oluvannyuma ne ndaba engeri gyo kisootingamu era ono n'agamba Sami Allen n'agamba nti no ompangisanga kanyamunyu ompangisa kanyamunyu nanja nakolerako Ben Lusine yenagamba tino you count that as a loss and try in church Hakim nogenda mu church nofuna omukyala sikutegedde namusabira kyabadageza and probably even to soothe omutima KM yenagamba tino musoberera mpola mpola ne mukuba akatayimba nekyo ebintu bye bakola yensonga lwaki twakirese kino twali amateeka mu nabire Fiona nagamba Dana kyantukako ko mukwano naye namutunulira butunuliza ate ne Europa yekka ono Don Timms nagamba tino I first leave home for some few days and then I come back and we sort them here ono no muwala yakyogera bwanda babu Don Timms natambula nave wakagenda mwene yeso nakomawo nga gwe yetute bosanga mulimu omuntu ono anti sache nagamba bannange amunamakula ani mwebale okuweereza mikwano omusajja oyo muteeka mu maaso ga mukama ne muteekaawo ono nagamba nti naye kandi okay waka bwakanisha buli person obweka nase mukwanyi go smilinze nnyo nja bukulaga nese match nagamba tino nezula bannange kye kisinga okuba ekikulu atera bwenda banene abaliko ennyo ku live ono yeddawo mabirizi yagambye tino it's a two way thing it's a two way traffic actually mwena mwina okubanga mwerowooza ono nakigozi yagambye tino I don't go on with him anyway kubanga batacyamayira budde bwange Mumbejja Jamila bano baliko abali live essaawa eno agambye tino I just remain silent until he asks era ne yetonda yekenyini Kalanzi Junior nagamba nti obwenzi bubi nnyo bannange bubi nasaka Margaret yagambye tino ababula Diana mtimu you mtimu kandi baka bwa Margaret okay owaswa Donlin nagamba tino musindike waabwe bamubulirire Feli Spice gadget nagamba tino mwebale kunyirira bannange ate mwebale tuleta DJ Jacob Mtuze n'abatwera ne kusalamu Mumbejja Jamila yagamba tino I'm on the side of the man I just leave him until he asks for forgiveness ono ye nashene Morina agambye tino Jacob Mtuze nange Jacob njapo kulaga mpola bakutumidde nnyo ne bakwebaziza okujja kikyati wanje Jacob nnyo na ono musoke ngume nagamba tino well I played cool then let's time handle it NSS of November sempagama ye nagamba tino let love lead the way if you still love the person you stay if you don't feel like you love the person let the partner go and go forward katika nsembyo ndowooza bano nga basatu Hasfa you have looked more beautiful mashallah olwaki obwangu obusomye bodo kuliko ebirala ebigenderako but I always ask you whether you married but you ever deny bana tudentira I'm a guy era bwe bwati bwa ani abuziza nenda mumbulire amanya mudde Ciara Kazima
mukwano webale kusiima bangambye oli haji naye ndi mukyala mufumbo mukwano naye webale nnyo okubanga onfaako era ng'ombuuzaako Abdul Radiz yenagamba nti no well done mwebale nnyo mwebale ddala ki ngo yabutunuulidde nnyo musooka mumalize ensonga oli mufumbo omwami muzzemu abadde kati nsembyayo bano kale kasujja bubeka agambye kwali n'amanya Morina Tabne Kenpo Buwembo abagambye kwali n'omukyala Rita Naskombi Buwembo era babatumidde nnyo naye omukyala njagala twogeremuko tumukyazeko ndooza kasuka tujje tumukyazeko otukyazaani ku bombi omukyala mu budde bunalekeyo omwami mu nju ajje ku kasuka omwami ajjako be mu parking anti bye bireeta obuzibu abakyala muva mu bufumbo ogenze mu kyalo woza omusajja mulese Kampala omuleke eddantu wamugira obeerayo ekuma omwami otuli muswawo mwempe wemufuubu ate wamatuulayo naye era waliwo abantu abatulaba abali emakindi mukayembe bambi batulaba nnyo nnyo tulina waliwo omwami bamuyita Livingstone naye kwali nnyo alaba programu kasukaali abantu bangi nnyo nenaira ali bambi kwali border stage eriawo ku Bat Valley Theatre bonna babeerako all the time ayumve tuzanya katemba ebangana ne kasukaali tetuva kati baba omudde buno obudde baba kuba beeralikira obutayimba so babeera waka bambi mwebale nnyo okutulaba ne betukola nabo bastaff bonna abaterefayina manyi eno show Sera Nanda Florence Nampija omwami Sebbanjo naye abeera kunga kikirwani Yesembajjo it's okay it was tebadde case study otwadde twogera ku messages abantu bakusiimye nnyo webale kubanga ate tweyunzeko ku program kasukaali naye twogedde lwaki oseka osanyusa gera maaso nomayina ekisinza naye mmwe kiki musaka mutubuulire kubanga ensonga tuzimalirize omayisinga okunnuma okukeera ku matya okulira n'omuntu era amenyeku omutima gwo lisinga okunnuma wamenya omutima gwa Jacob asifa ebyaddala ebitali byakatemba ebitali byakompewo ebitali byakatemba ono omukyala n'omulaba era nze ngenda kumwebazako kintu kimu yanjigiriza okweyagala ebyaddala ebitali byaki si katemba kankubule kasitole kandi kankubule kasitole natuka ekiseera nga ngoberera omukyalo ng'omwagala nnyo ng'akufaako nnyo ono wazuulaki bakwe nategeera nti mulimu ebintu ebimu byosika omugwanga tebijja kubeera bibiyo osanga wali tonabatuuka ku grade wetonatuuka ku era sembala banene sente balijja muwa sente mugamba webaleku bayiza weziyina kankuwa emitwalo gino ebiri yongerako endala sikwongera ndeka obanga okukera ku makya n'ogoberera omuntu obanga n'okukera ku makya n'ogoberera omuntu yali akwagala nze yali asinga okwagala ono omukyala nga ye mukoowu ebyaddala mwamala bbanga ki myaka Diana oyagala ebyonoonese bonna bano batwaza omwaka naye Jacob lwaki owaayiriza program kasukaali buli lwakubiri program kasukaali buterevu ebintu ng'ebyo tebitera kubanga ate buterevu bibula mu program yaffe kasukaali bibeeramu nnyo era n'ebirala bingi bujja kubanga mugira byaddala ebyaddala okutta muwala nga Melissa ebyaddala nze nkubuulira nakolako ne Jacob naye buli wayogera n'ateekamu okulayira nga yes wamenya omutima nali ntuusa ekiseera nga ngenda kufa ova kubanga omaliza programu saawa 2 n'ogendawo omuntu olabe atambula naani abira naani oba wali tomugamba bulungi Dana
topic yakyuse oba tukyali ku topic wamenya omutima gwa munno topic yenyini wamenya omutima gwa munno topic yenyini exactly yenyini mumanyi kino mukutte ebintu ebiri private mubitadde ku social media kusente nyizo okuza kandi netulaba kubanga tugenda kwera ensonga nayiga okweyagala bifo nga sina kuweza kupata n'awantu nsoka kweyagala siyinza kumukiriza marenyewe wamala kumugumya mutima kati kobewo mu show geza toli mwangu Jacob siye mwangu ndoza munedda ndoza mubiraba buli kuloza yogera munaye bachamu wama extend tojanga kusho nange tokiriza tojanga wane kwekaida kuita nale Jacob simye ko kubera mugumu pati kyogerekeka love kintu katonda yatuna katonda okubeera nakyo omuntu akubeera disappointment yaye nembeera disappointment yoli okitegeera muli olowooza kiki otakola kyesakola bulungi tewaye kyesakola bulungi woddaku ebyo tewaye kyesakola bulungi dayana kakubulire tewaye kyesakola bulungi ebyaddala tewaye kyesakola bulungi namugobereranga buli ku case clinic okugenda okulaba baddalake atuse ku mulimu yadda wakati waddawo asange byogere tuvuddeyo Dada, tukomyewo bannange. A little bit of view about mukama atusasire anyway nze ngenda kukyogera bwenche kyeŋŋamba nti ebiseera ebisinga abaami bwe batusanga ate bo kiba breaking nnyo ne beerabira naye mmwe mwerabira nti nammwe bye tuba tugumiikiriza ebyammwe biki bingi naffe tuyinza obutavaayo ku byogero oluusi ate bayira kisinga okwewuunyisa nti ate ffe tusirikira nnyo eby'abaami naye nze kyenjagala okusaba abantu mutuswaziza nnyo abaami bw'onyiiga n'osanga omukyala mu bwenzi mubambudde ne muleeta zikamera z'amativi ne bakwata abantu ne bavaayo ne mulyoka mukuŋŋaana ne bayibuli ekyogerako yabajjayo ejjinja akube bw'oba tekikolangako gw'aba asiikula olutalo naye bw'obanga ddala wali okikozeeko n'okwata munno nze kyenjagala weebuuze nga mu mutima singa mbadde nze nga nze gwe zakikoze oli nandibadde ntya oba nandikoze eki naye gwe ebiseera ebisinga weerowoozaako wekka oyagala obeere nti kwegamba kye bankoze kive nnyo nnyo mutusonyiwengako abaami jiko ebintu ng'ebyo kwegamba namwe abakyala mutusonyiwengako ebiseera ebisinga bungi twagala ne mutumalamu laavu yaffe ekintu ekituwa kumenya omutima kituba naffe abasajja si feeling tuyina abamu abalaba program Kasukaali waliwo agambye nti kituufu si kirungi okutwalira amateeka mu ngalo tweyanziza nnyo tweyanzige naye naffe era tukivumirira bw'oba osanze omuntu ng'alina embeera gy'alimu wewaawo gy'otakkiriziganya naye mu relationship tewali muntu yalyegaddemu endako nga wewaawo bwe tuzze twogera buli omu ayogera nti relationship bwetandika okujjamu embaliga oba bwetandika okujjamu ebitege kitegeeza there is a problem waliwo ekizibu ekiba kiriwo naye find a way, a better way of handling it beera muntu mukulu funa a proper way of handling the entire thing. Hasfa, because today I am here to pop questions. Singa mubera mu relationship omuntu n'omulaga also because ono mwami nga bwe yagambye nga tutandika ati waliyo omuntu atagenda tula kugamba kandi I am done with you. I'm tired, yeah. N'atandika okukubisa ebikolwa. Singa omuntu n'atandika okulaga gwe n'osigala ng'olemerako. What's the advice je twandiwadde audience yaffe ng'era nze kankiddemu bwe ntukwankitegedde with experience nti ebiseera ebisinga wabaawo kye bayita signs mu bulamu yakikoonyeeko indicators waliwo indicators ezijja zikulaga nti amazima wooli wafu
omuntu ono najja n'akola ebintu ebikulaga nti akugoba omwami najja n'aleeta n'omuwala gw'omanyi nti amwagala n'amuleeta awaka wobeera mu nnyumba eyiyo oluusi teyakuzimbira naye bwe mupangisa kale kangeze omwami ono kennyini n'akulaga nti apiikinga amasimu g'omuntu omulala omuntu yenna ayenda ng'akulaga kibi wabawo sayinzi nze zembasaba tuzirabe nga bukyali ne tutagamba nti omwami yanyononera obudde ffe abaala obudde tulina butono tukula buli lukya ogenda n'olaba ng'oggwako mangu onojjako obayinza n'otuuka emyaka ana nga kyayinza okufuna ow'emyaka 2 ffe tekikyasoboka balala kuyita nakyeyombekedde balala kuyita sugar mami so kitegeeza yo aging oyina obudde bw'otalina kuwesitinga bw'okiraba nga bukyali waliwo sayinzi tugaana ozikkiriza n'okaaba amaziga n'ogamba mikwano gyo naye njagala nnyo ofune ng'obudde obubwo wekka kubanga okonvinsinga omutima gwo nti omuntu ono wendi wakyamu kizibu kubanga ogudde mulavu ye aba yagivaamu dda so mbasaba tuulanga wekka wekkanya ebintu ono omuntu byazaakola eri abaami ebintu bingi bye bakola byesigenda kumenya omusajja n'alyoka ajja waka najja obudde bwayagadde ate banaye abatasula waka nga badde nga asula waka natandika obutasulawo eriyo bingi byajjaakola naye mbasaba olwo sayinsi zoolaba zofuba okulaba nga oziraba ate okiva emmangu naye nasigalayo nti omufumbo ate gwe tukitunulemu nnyo biki kugamba bye bagamba nkyakumawo baana manya kambeerewo bulala salawo ku bintu bibiri either okuba omusanyufu mu bulamu bwo what do you want happiness oba kuuma bufumbo bubeerawo we kandi your view about this nga tuwumbawumba maliriza mikwano gyaffe abali ababadde ku kasukali olunaku olwaleero nze ensonga enkulu gye njagala okwesigamako kubeerenga kusonyiwagana ekigambo sorry kitono nnyo mu bulamu naye si buli omuntu asobola okyogera naye muno singa aba akusobezza singa munno aba akwenzeeko well njagala mutwale ekigambo sorry singa mu mazima amatuufu aba yeetonze naddala abantu abafumbo bwe nabadde njogerako okusaidiya abakyali mu relationship nga just oli mu courtship tonatuuka mu marriage bw'olaba nga ensonga zino kwegamba ziyise we zandikomye omuntu empisa agikoze leero enkya n'addamu the same thing it's a routine mukwana badde nkusaba ateggwe era nga Dana bwagambye otuule wekkaanya kiki kyoyagala mu bulamu wezuule wandyagadde okubeera n'omwami ng'ayenda kwono nayenda ku neighbor n'agenda mu bamaid n'agenda olunagira ng'ayenda ne ku ne baganda bo omuze guno mubi nti omuntu bwe gukula n'abaana b'ozaala ewaka oba balondoola no sinakulondoola naawe ng'omuzadde otandika okutyamu ti bannaye omusajja tagenda ne muki ne mu baana so omuze guno mubi nnyo nze nguvumirira naye gwe omuntu ali eyo ng'olaba kasukali olunaku olwaleero mukwano gwange singa omuntu ono aba akikoze najja n'akwetondera nze bulijjo ngamba wano abantu the best way to handle relationship is talking about it bw'osirika ennyo well abakyala nga bagambye nti abakyala bafumbo osobola okisirika naye ate oyinza okusirika nekikulya obulamu bwo bwonna ate buli bw'owulira mulengo oyina ekintu ekikuluma muvaamu n'okukola ekintu ekikyamu okitegeera so nga winding up nze naligambye nti bwe mukyogerako it lightens up your heart mugenda maaso ebyabaddewo tewali akasobya obulamu ne bwengera maaso ate kyetusinga okwetaaga ssanyu twoyanziza nnyo twoyanzige abadde ku Facebook live twoyanza nnyo twoyanzige Jacobo ku saidi y'abaami anyway obanga oli musajja mufumbo oba oli kasoke mbafumbo ekintu ekiyitibwa obufumbo kwegenda mu kkanisa oba mu muzikiti oba mu kereziya ne bakuteekako empeta eno oluusi bakuwa ekitibwa ekiranga abasiraamu tebakola bw'okeranga ku makya nga omwagalwawo yakufumbira na mpeta tuula yogerako lwanira obufumbo bwo naye okeranga ku makya nga omwagalwawo empeta teyagikuteekako kiba kitegeeza nkiro naawe kenyini na omuntu okyali free okukola ekintu kyonna kyonna ekisanyusa obulamu bwo before nga tunakulowooza kusanyusa abaana bo bazadde bo baganda bo mikwano gyo abantu abakwetoolodde olina obulamu obutalina sipeya obulamu bwebatekera ku makya kugula kiba kitegeeza nti olina okuvinga moments zo buli omuka katonda akakuwa ogw'okussa abakuwadde olw'okufuna omuntu gweyagala so nze nangomba zange ziri bizi ntambule nazo wotawa bulamu kitiibwa obulamu bukuwa ekirwadde kinookera ku makya okuwa ekitiibwa nti olunaku lwali ojja kulaba pata naawe ayenda ogamba ajja kutereera naye olunaku sirimu kaliyingira mu mubiri gwo ne bagamba genda okalikokumira eddagala oba obulwadde obulala ojja kukeera ku makya okugamba nti obulamu nina obbuwa ekitiibwa amaka ganyuma ng'omuntu gw'oyagala pata naawo era nga katonda abagase sabira obufumbo bwo oba nga oli mufumbo sabira boyfriend wo omuze gusa obuterera katonda yatonda ensi
asobola okukyusa buli kimu. So good. Tweyanziza nnyo tweyanzege we twatandikidde buterevu ate ne wano tugenda okunzika njagala nnyo okwebaza abantu ba Pearl of Africa Hotel mwebali nnyo mwebadde na wano we tuli bannange abantu abadde naffe abatuyambyeko in everything mwebali nnyo mwebeddera management ya Pearl of Africa Hotel thank you so much njagala okwebaza nnyo omulungi ali ya program Kasukaali bintu bingi bantu bangi abali behind all this mwebali nnyo mwebalire ddala mwebali nnyo mwebeddera abatwalise ku station abali wano Alex n'ababa nemwe n'abakoze ku social media make sure that everything is okay thank you so much mwebali nnyo mwebeddera nga babyogedde sigenda buterevu kubanga atembidamu ogenda kubanga ogoberera omutima omukyalo olinga bwayogedde Dana nga bwayogedde buterevu ne Jacob yasembeza bibadde bigambo bisufu nnyo goberera nnyo omutima alina kyayogeddeko eky'obulwadde nti bw'otawa bulamu bwo kitiibwa ojja kutuuka ekiseera ng'olina obulwadde bw'owa ekitiibwa nti ojja kwekubiriza okumira eddagala ojja kwekubiriza okubanga olina ekintu ky'olina okukola sigenda kubanga nsookawo njaga kwogera okubajjukiza kabadde kansula nga ndina okukayisaawo tubuzayo ennaku 15 omupiira Sukulu Bandi Kukulu omupiira World Cup agenda kubanga alaga buterevu ku BBS Telefina Mukama Katonda tusaba owangaze Ssaabasajja Magulu Nyondo mweraba.